nga bwe nabategeezaako nti oluyitaayita lukira oluliira ku nkoligo ate kali nnimiro bw'ayitako mu miwunda era omanya nti ekikuzi takuba ekyabwereere anaabaako nekyazza eri omumwa. Kale bannange musanyuse maaso ebisika ebisamba ndege nate olwaleero sinkanyeeko ne muzzukulu Wansamba. Omanye erinnya Wamala liri mu ngabi ensamba ate ne mu b'eŋŋonge ne mu Mamba weebale nnyo. Kale nno nsanyuse nnyo muzzukulu wa Kisolo ono yeegulidde ku kitabo kye bayita Bassekabaka b'ensi mu Wawa. Muzzukulu wa Nsamba omukulu Wamala yeegulidde ku kitabo kye nabategeezako kye bayita Bassekabaka b'ensi mu Wawa. Ensi Buganda twagala tumanye wa gyevudde nga tenafuuka Buganda yali eyitibwa Muwawa. Kitegeeza nti yalina abakulembeze baayo bakabaka abalamula ensi Muwawa nga tenafuuka Buganda obamanyi oba watwala omutawaana n'obanoonyerezaako n'obategeera n'emyaka gye baafugiramu kubanga nga tenafuuka Buganda abaalimu baali bayitibwa abalasangeye oba abawawa oba abaggala. Bano balina olulimi lwe bayitanga olulasangeye. Kale twagala tulabe ebyafaayo byabwe n'abakulembeze baabwe ababakulembera. Ekitabo Bassekabaka b'ensi Muwawa era njagala kutegeeza mukulu Wamala nti Buganda nkyagiwandiikira era nebaza nnyo mu abantu abafaayo eri olulimi kubanga nakino kitabo kinakiwandika bakiyita olulimi Oluganda n'ebigonjiddwa ku mulembe Omutebi. Olulimi Oluganda n'ebigonjiddwa ku mulembe Omutebi ogwokubiri nakyo kiri awo kati n'empandiika kye bayita olulasangeye. Olulasangeye olwo eyo dictionary ya lulimi Luganda era nga kinnyonnyola ebigambo by'olulimi Oluganda ebyebuziba tuli ayinza okujja nakugamba nti agwe emmangalazi gwe tuviire naye nototegeera emmangalazi ategeeza ati emmangalazi kitegeeza omusajja atakuta kaboozi ka kintu kikulu olulimi Oluganda olw'edda tubayite emmangalazi so nga tetulinayo emmanga tulina emmangala kati emmanga n'emmangalazi byawukana amakulu ga njawulo kati kino ekitabo kibirambulula ekinnyonnyola obugolima bwe buki ne bakubuuza nti omusita kyeki byonna binnyonnyola omwo mu kitabo mulimu engerezedde nkadde bukuku mulimu ebyafaayo byaffe ebinyuma okuzaama mulimu obuwangwa bw'Abaganda bwokka bufumbekeddemu ekyo olulasangeye n'engero zinnantawoneka ng'ekanda ly'omu ddungu nazo mweziri engero z'olulimi Oluganda ez'edda. Kale nno nsanyuka nnyo gwe nsanga abantu nga muno abakuumidde Obuganda ku ntikko nga mufaayo okunoonyereza ennono yaffe obuvo bwaffe n'obuddo ne mubulaga n'abaana bamanya kubanga osanga omukadde olwaleero ng'omwana amubuuza oba omuzzukulu naye nga talina kyasobola kulambula lwa nsonga yakwesuulirayo gwannaggamba ng'eyaleka omugole kukubo n'agenda mu mpaawo oba okutunda kadibe nga lyeng'embwa etunda omuzigo nti bwe guliba n'agulya. Naye bwe tusuulirayo ffenna omwoyo tuba tuzza ebyaffe bwe kuzza Buganda ku ntikko abazza Buganda ku ntikko kino kyabalema okutegeera. Okuzza Buganda ku ntikko tekitegeeza kuzimba buzimbi bizimbe. Okuzza Buganda ku ntikko kitwaliramu n'okusitula olulimi lwaffe obuwangwa n'ennono. Bwe kuzza Buganda ku ntikko ate Buganda nze ndowooza mukulu Wamala tekwandibadde kugizza ku ntikko kweri wabula tugambe nti nno tugikuumidde tutya ku ntikko. Buganda ogikuumira ku ntikko ng'okolanga mukulu Wamala bw'akoze nti aguze ekitabo kino agulidde abaana n'abazzukulu kwe kugizza ku ntikko okutuufu. Buganda ogizza ku ntikko gwe wagijjayo yeri ku ntikko kuba kati otunulira amawanga gonna agali mu nsi eno Uganda. Buganda yeri ku ntikko wabula tubuuza nti tukoze tutya okukuumira Buganda ku ntikko yaayo. Si kino kituufu kati tukola ebyo nga tubeezaawo olulimi n'okulugundiiza tuluwagira tusomesa abantu. Oba olina kintu kyonna kyeweebuuza buuza abantu abamanyi tuukirira abantu. So mukulu Wamala muzzukulu wa Nsamba e Buwanda nkwebaza nnyo webale nnyo webalidde ddala ow'enkajja ow'ennakatu ow'entamu enjaliire ababyokulya abalungi emirimu bakajjita bakakasirye ndikubbira akakajja ebbira ndikumba okulya n'enkulyowo omwoyo wangaala buvule kubanga obutwa bugoka olw'embuyaga njagala owangaale busekuzo kubanga obunu bwatika. Abaana n'abazzukulu bali bawo baligamba taata ddala wamma yali muzira kino yakikolerera era yakirwanirira lulimi lwaffe era lyebbala lyaffe tetusobola kulyegaana. Weewaawo ndowooza oba olinako obugambo obutonotono bwoyinza okubasuulayo oba akatalekeka oba obubaka bwonna bw'obuyinza okubuulira Abaganda kati abakulaba era abagobera kuba kati babaako bangi kuno olulasangeye nga bagobera abali ebweru w'eggwanga bonna kwe bali UK, USA
abali mu UAE awo mu kyoto ky'abawalabu bonna n'abali wano e Uganda obubaka bwayinza okubasuula bakubiriza okwongera okubanga abawakiriza Obuganda banoonya okumanya n'okutegeera okulowoola obutabu bwaffe buno bwabakenkufu kituufu abewadde okubanga basomesa ennono zaffe n'obuwangwa bwaffe twongere okubawagira tusaamu essente n'amagezi n'okutegeera kwaffe okusobola okuba mu ntikko Uganda ezokukwatiza awamu weewaawo tolinayo gw'otumiddeko bazzukulu bansamba oli mukulembeze oli wa mutuba bannange yogayoga yesebo tunoonya okumanya n'okutegeera esiga ova mu siga lyani yasendika ddiwa nsamba ebuwanda lweyazanyo omubaha kijja kuba kya buli azamanyi okuva wano nga tokubye ku mubala gwammwe wewaawo obubala ogwali kugamba nti kabulakati Obuganda mbulye naye oluvannyuma nebakukyusa nga Kabaka yekengeddemu agamba nti kati abaganda katandika okuba kakuta kali kutanda bali bakutusanyawo nga batidde nti Obuganda bwagala kulya esebo awo tugwa kali kutanda twala mu benga ly'abasamba abasambaganyi weewaawo akabiro kammwe ejerengesa weewaawo webale nnyo manyi nasanga omwana nga wangabyera naye bali bamuyita Nakalanda nemubuuza naye wa ejerengesa olimanyi walirabako yaŋambwa ejerengesa kiba kisolo katamanyi ti guli guba muddo webale nnyo butereevu kituufu kikyo kyengamba nange abantu yes n'olulimi lwabwe eddiini yatusensera webale nnyo kufa ebya byaffe nga bayitimusaate amazima okitegedde butereevu kyemanyi n'olulasanga ye bw'onaaba nga weeteeseresa omujja ojja kunkonako ojja nalwo okulwefunira kituufu nnyo butereevu kituufu nnyo taata waliwo n'ekitabo kirala kyetulatera okumaliriza bakiyita olulimi kiyitibwa engero n'enjogera z'Abaganda mu buziba ekyo kinnyonnyola engero zaffe eziri ensonge n'enjogera wakati engero zifiina zinyuma n'ebisoko byetukozesa n'engero oba enjogera oli agenda n'akugamba nti otunula bakitujjulula ng'emmanvu yoza lumonde naye nga okunnyonnyola kuli omuntu takumanyi otunula wuzuwuzu ng'awerekera okwenzikiza naye nga okunnyonnyola kuli okwebuziba ng'oli takumanyi kati ekyo kyetukolako nakyo kijja kadde konna weebale kusiima taata kituufu ensi yaffe kituufu maama ku ludda lwa maama yeddira Nakawungu abeera muzzukulu waani Nakawungu Zambo wakasimba aba muzzukulu wa Kabazzi ekyango mu Mawokota era n'akabiro ka Bwengo kituufu nnyo omanyi Nakawungu lyali lyato ery'ebyafaayo Kabaka Nakibingiri yasaabaliramu ng'agenda okunona omuzira kyobe ky'omubazi Sekakozi ow'Emmamba nga ajja okulwana olutalo n'Abanyolo kituufu nnyo era eyali bajja bali bamuyita Nakiiso wakasimba lwe Bukojja Kanywa Birezi maama oba Kanywa Birezi wakasimba muzzukulu wa Kabazzi ekyango mu Mawokota Kiiso bwe kikola obulungi naawe okiraba gwe mubala gwabwe tweyanziza nnyo balina nno emibala mingi abo balina mingi naye tukomeko wano olinako bwotumira batumidde abengabi bonna n'abakasimba tayinza kubaleka wali ebbeere amiina Ssaabasajja Kabaka awangaale